Ne bwe muba mulonze bano abawala bange banamayanja, oli omulala n'erinnya sirimanyi. Waliwo n'ekisajja kye bayita Mpuuga. Masayansi Mpuuga yeesitudde bukolokkolo n'agenda ew'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ne batuula ku mmeeza emu ne beetegereza olutalo era ne basalawo okukyusaamu ku ngeri y'okululwana. Bwe weetegereza obulungi ensonga z'amasayansi zino nga zaakatandika, abaalinga balooya b'amasayansi baabanga bambadde obutishaati obwa yero oba bayita abawagizi ba NRM. Nga buli munnankyukakyuka lw'agezaako okulaga okwemulugunya kwe ku Mpuuga nti naye ow'ekitiibwa wano tetwakutegedde bulungi, ng'akubuniza nti bunira abeera muwagizi wa NRM. Era abawagizi ba NRM abaafuuka balooya b'amasayansi bagamba nti Bobi Wine bw'aba ayagala okugwa n'ekibiina kye ageze akwate ku masayansi Mpuuga, kubanga Mpuuga ye mugezi wa Nuupu, yasinga okumanya ebyobufuzi mu Nuupu, yasinga experience mu byobufuzi mu Nuupu, era yabadde awaniridde Nuupu. Bobi Wine bw'aba ayagala okulaba engeri ekibiina gye kigwa naye kennyini ng'omuntu okugwa mu byobufuzi ageze akwate ku Nuupu. Kino ffenna kyatwekanza ne tugamba nti Museveni akola kiro na misana, ataddemu ssente nnyingi nnyo, atigumbudde abantu bangi nnyo, asibye abaana b'abantu bangi nnyo, abuzizzaawo abantu bangi nnyo n'ekigendera ky'okusuula Nuupu ne pulezidenti w'ekibiina kya Nuupu gwe bayita His Excellency Bobi Wine. Ate kye yayagaliza embazzi kibuyaga asudde. Nuupu egenda kugwa nga tataddeemu ssente, nga tasse muntu yenna, nga tabuzizzaawo muntu yenna, nga tawambye muntu yenna, nga tasibye muntu yenna, nga tataddeemu yadde olwataano okugula omuntu yenna okulaba ng'asuula National Unity Platform. Kye yayagaliza embazzi kibuyaga wuuno asudde. Ate abawagizi be bennyini be tumanyi ababadde bagamba nti muzeeyi tova ku meyini be bavuddeyo okuwolereza Mpuuga nga bali mu kumukuba, ng'ate okukubwa kwa Mpuuga kusobola okusuula ekibiina. Kijja kitya? Ne tugamba Mpuuga ono abadde ng'alina omujoozi ogwa redi ku ngulu, naye munda abadde ayinamu akajoozi ke aka yero. Gwate lwaki aba NRM baali badde bawolereza Mpuuga ng'okukuba kwa Mpuuga kusobola okusuula National Unity Platform, nga n'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni mukama waabwe gwe batembeeta nti muzeeyi tova ku main yagamba nti gulupu ya Kyagulanyi ŋŋenda kugisaanyaawo. Kaakati ate gulupu ya Kyagulanyi eri mu kwesaanyaawo, ate bano be baleeta omuliro oguzikiza nga nuupu ya Kyagulanyi eri mu kwesaanyaawo. Kyatandika ddi Sitaani okuwabula omusumba ku nsinza ya Katonda, ng'ate Katonda opoziiti ya Sitaani ne Sitaani opoziiti ya Katonda? Ffenna kyatuwa okwekanga ne tugamba nti omusajja ono ebadde enswera ya Museveni ey'omunda. Kyova olaba bwe bagezezzaako okugigoba munda, Museveni awendudde eggye ly'abalooya baasasudde obulungi, mugende muwolereze musajja wange. Era ffenna twakyogera ne tugamba naye lwaki aba NRM be bawolereza Mpuuga? Then Mpuuga kwe kusisinkana mukama we Yoweri Kaguta Museveni yali amutumye ku mission n'amugamba ekintu kiyiika, ate mmwe mumpolereza, ate nga bali bankuba, ekitegeeza nti ebbanga lino lyonna mbadde nga mmwe. Tukyuseemu ku nnwana y'olutalo. Ensonga zino nga zaakatandika, njagala weetegereze bulungi. Tamale Mirundi ne mutabani we Tamale Mirundi Junior, basajja mivule, Ofono Opondo, Peter Kankaka n'abalala bonna baatandika bakuba His Excellency Bobi Wine nga bawolereza Mathias Mpuuga Nsamba. Naye gwe weebuuze ki ekyaba bagudde amangu ago okutandika okukuba Mpuuga bawolereze Bobi Wine n'okuwaana Bobi Wine, era ekigendererwa mu kyo okitegeerera ddala bulungi. Omanyi Mpuuga bw'ayagala okusikowalingamu ggwe munnankyukakyuka, yakyusizza strategy. Nkugambye teweerabira ne mukama we Yoweri Kaguta Museveni. Baagala bateekewo embeera ng'owa Nuupu avuma Mpuuga n'owa NRM ng'avuma Mpuuga, then abantu abatalowooza nnyo ngeri Museveni gy'azannya byabufuzi bagambe, naye kijja kitya okuba nga aba Nuupu bavuma Mpuuga nga n'aba NRM bavuma Mpuuga? Ekitegeeza Nuupu ekolera Museveni, Mpuuga ye mutuufu, baagala bamuggyewo beeyongere okudibaga eggwanga. Museveni eyo ye route gy'obadde otwala nkulaba, kubanga mirundi yatandika agamba ekibonyabonya Bobi Wine nga bana kano katabanike nako ne kajja ne kakuba bubi His Excellence Bobi Wine. Ofwono Pondo kyekimu, basajja mivule kyekimu, naye weebuuza gye baatudde bonna okukyuka omulundi gumu. So omu kusooka kukyukako, naye bonna okukyuka omulundi gumu ne baziweereza Mpuuga ne bawaana His Excellence Bobi Wine. It was their strategy. Kaabadde kazannyo kaabwe. Kyova olaba mu kavidiyo ako kensoso okukuteerayo, omumpembe Yoweri Kaguta Museveni bwe yagenze e Masaka, oba mulonda bano oba bano batabani bange bampuuga, amuteekera ddala ku mudaala gwe owa Nupu oyongere omukuba omusime, n'owa NRM ng'ali eri asima. Kyova olaba ne mu kugenda Emmengo, Nupu bwe yagenda, Mpuuga teyagenda, wabula Mpuuga yagenze n'Anita Amongi. Bwe weetegereza ennyo, Nupu lwe yakyala Emmengo, Nupu baagikyaliza munda, bano ba abazze baabazimbidde tenti. Kaakati bayongera omumuteeka kadaala, bayongera omumuwanika w'omukubira nga n'aba NRM eri bali mu kukola ki? Mu kukuba. Then abantu abatamanyi byabufuzi na ngeri Museveni gyabizannyamu balowooze nti Mpuuga asigadde mu bbanga, Nupu emukuba, NRM emukuba, ekitegeeza nti ye mutuufu, kubanga jjukira Mpuuga abadde alina enteekateeka oba alina enteekateeka ezifoomingawo ekibiina ekikye. Kaakati ekibiina ekikye baagala kijje nga Nupu emukubye ne NRM emukubye, kifuule nti Nupu ekolera Museveni oba Bobi akolera Museveni. Gwe ate lwaki ffe gwe tukuba n'aba NRM gwe bakuba, ate nga ffenna tukimanyi nti bw'olaba NRM ng'ekuba omuntu oba omuntu wa NRM ng'akuba omuntu, automatically omuntu oyo abeera mutuufu, kubanga NRM tekolagana batuufu. Kyova olaba bwe yatandika okumuwolereza ne tugikuba ne bakyusa strategy, kubanga baali beerabisizza nnyo, ne bagamba atuleete akatiba akapya, tutandike ovuma Mpuuga tuwaane Bobi Wine, tuvume Mpuuga tuwaane Bobi Wine. Omubuyabuya atalowooza ku nkola zaffe ajjaga Mpuuga ye mutuufu, kubanga olaba side ne side bamukuba, kimufuula omutuufu. Ate bo bano ba Bobi ne National Unity Platform mu buli ngeri bakolera Bobi Wine. Museveni nakugamba gye buvuddeko, mu bantu bonna b'osobola okuwugulaza, mu bantu bonna b'osobola ozannyisa obwongo bwabwe, ozannyira ku bwongo bwabwe, siriimu. Mwami Museveni, mu bantu bonna b'osobola ozannyira ku bwongo bwabwe, siriimu. Ate buli kyokola mbeera nkulaba, mbeera nkutazaama, era buli statement yefuluma nendaba ng'abantu bagenze ku side eno, nakuganze sibeerako, kuba wooba obakola ki, wooba obaagala. Twewuunya mirundi yatandika mukambwe ennyo, Bobi Wine nga katabani ke kano akendali katandika kavuma bubi nnyo Bobi Wine nga kawolereza Mpuuga. Basajja mivula omujjegga atunula ng'embwa enzungu yatandika naye akola ekintu kyekimu. Ofwono Pondo atava nga munna statement y'amagezi, eyinza kubeera y'amagezi mu njuyi, avuddemu statement ey'amagezi mu ggwanga lyonna. Oddako emabega ne weebuza noga sigenda genda mafaaya, bano abantu baali babalina ke banzannya. Lwaki so omu omu yakyuka? Lwaki bakyuse lumu? Basoose mu miitingi nga balaba musajja waabwe Masayansi Mpuuga ayokya, kubanga NRM erina akaguwa kegaba. Big Eye yakoogerako, bwe balaba nga bakkuba nga ye evaayo nga yeefuula eku owninze mbwe ekuwolereza, kumbe eyongera kukukola ki? Kukwokyesa. Kaakati Mpuuga yalowooza nti afunye balooya aba NRM, atizuula luvannyuma nti ayongera kwokya. Ne yeesitula bukolokkolo n'agenda ewa Museveni agambibwa okubeera kitaawe nga Jakana Nadduli omugenzi bwe yagamba, namuga tukyuse mu nnwana y'olutalo, bano buli lwe bampolereza ensi eyongera okukiraba nti nze mukyamu, kati banvume kubanga neeri bali mu kunvuma, nze mbeera awo wakati, automatically ŋŋenda kufuuka omutuufu ne wennaatuuka okufoomingawo ekibiina kyange, ekibiina kyange ekitagenda lulwanyisa ggwe muzeeyi, wabula ekigenda okukulaza essuubi y'abantu n'okusaanyaawo ebibiina byonna eya opposition. Abantu bagenda ganze mutuufu, ggwe ate lwaki owa NRM avuma Mpuuga n'owa NUP avuma Mpuuga? 7 tusanze tulaba naawe Mpuuga mugamba mumanyi ebyobufuzi, mulina experience era muli bakugu nnyo, si kunze, muli bamakya nnyo, si kunze. Nkiddamu, Mpuuga ne banno, si kunze. Mwera nze mbatunuulira nga mwewaana, situgenda okubeera n'abantu basirusiru. Ffe tulina obukugu bwaffe mu bwobufuzi. Bwe baba banvunaana kubeera mugezi, nange saayagala kubeera mugezi. Abo bavunaane oli mugezi waawe, olina experience eriwa, olina amagezi bayirayo mu basiru, olina experience mu batagirina. Si kunze, nkiddamu, Mpuuga, si kunze. Ebyo ebyobufuzi bye weewaaniramu by'omanyi ebisome, aa nze bindi mu musaayi, nayonka biyonke, nabijja mu bbeere lya nnyabo. Kyova olaba nsobola okuba nga saasoma naye nga nsobola okukufuukira akayinja mu ngatto. Ne mu kitaawo Museveni nsobola okubeera nga saasoma naye nga nsobola omufuukira akayinja mu ngatto, nti ebyobufuzi si buyigiriza, ebyobufuzi bitambula n'ebitone. By the way, politics kitone, politics kitone. Era toddangaawo ne weewaana ndi mumanyi nnyo, ndi mumanyi nnyo, nina experience. Weekubira eŋŋoma ate gwali mu kuzina. Lwaki weefuula ky'otali taata? Lwaki toleka abalala ne tufuuka minzaani ekupima? Anyway, oli mugezi, si kunze. Nkiddamu, oli mugezi, si kunze. Omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, kati gwe gwendiko. Mpuuga asooka awummuleko. Maama wa Yasini Kawuma mwawulidde statement ze yayogedde nti baali bagezaako omutuukirira nga bamubuuza abaana ba Yasini Kawuma gye bali, balya tebalya, basoma tebasoma. Mwami Museveni abadde ayagala kukuyita akulabiririra abazzukulu bo, akuwe ku buyambi, akuweererera abaana. Naye Museveni, awo wootuusizza ensi okubeera ekirwadde ate nga yeggwe eddagala. Museveni, otta omwana w'omuntu, then enkya abaana be baboneebone, ozannyirewo ebyobufuzi byo, oleete obuyambi bakutendereze nti ggwe muzira. Era olina ekifaananyi kyoyagala okusiiga nti Bobi Wine tafudde ku baana ba Yasiini, simanyi abaana babasi n'abaana b'abantu b'ogenza otigumbula. Gwe wabatigumbulira ani ababalabiririra? Kubanga His Excellence Bobi Wine yeetisse omugugu gwo, yeetisse emisaalaba gyo. Buli nsobi gy'okola yonna oyagala gisindikira Bobi Wine, essa omwana w'omuntu. Ah, oyo Bobi Wine talabirira abaana b'abantu, babaana abafiira mu struggle. Tewali ayagala kutunuulira, oba ye Museveni n'aba NRM tebaagala kutunuulira lwaki abaana bano be bagamba babonaabona, babonaabona nti kufa kwa kitaabwe. Ani yatta kitaabwe oba nnyaabwe? Nti Museveni. Kakati ku ssaawa esembayo ajje ng'omununuzi mbw'agaba obuyambi, abantu bonna bamukubire mu ngalo nti Museveni muki mununuzi. Omumpembe Yoweri Kaguta Museveni oyo alina enkola nagibagamba, ajja n'asawo olusuku lwo lwonna olw'amatooke n'aluggyawo, enkeera n'akuleetera akawunga kiro, ng'enjala ekuluma, weerya nkuta, osigadde ku magumba, n'omugamba, "Neeyanzizza nnyo taata, onzije wala, onzije magombe." Kubanga the fact that nti mu kaseera ako akawunga kano obadde okeetaaga, enjala ekulumye nnyo, togenda kutunuulira kavuddewa, kavudde waani. Oyo agenda okuba nga akalese, ne bw'aba ye yasaawa olusuku lwo, ogenda kumwaniriza bwaniriza nti, "Mukama wange, ontaasizza." Kakati yenkola ya Museveni, azannya jjada mu bulamu bwa Bannayuganda, azannya ebyobufuzi mu bulamu bwa Bannayuganda, atta abaana b'abantu. Enkya najja ne yeefuula omununuzi. Era kyova olaba abantu nga Babugingo bajja ne bakola sitatimenti, battisa abaana b'abantu, abaana b'abantu atandise okubattisa. Mukyafa nnyo bwe muba muli basiru. Mu bufunze nga kkiriza nti abaana b'abantu babatta, naye ng'abonga n'ababatta, ababatta tasobola basonga mu lugero nti naye lugalo lwaki mutta abaana b'abantu? Awo Museveni watutuusizza okubeera ekirwadde, ate najja ne yeefuula eddagala, okubeera sitaani, ate najja ne yeefuula Katonda, okubeera omusamize, ate najja ne yeefuula omusumba oba omuwalimu oba pasita obaani. Awo Museveni watuusizza ensi, baana b'abantu abatta bwayefuula omununuzi. Nojja olaba eri eŋŋaŋa kino kiwaŋŋaŋa ky'emasaka, simanya kyekikateregga, bakateregga nswera baba beddira mpologomo, baba babalangira oba ekyo kyawa kyonna kirina ennyindo zikisitamye, oso kitunuulira mu nnyindo n'okiraba n'obuwangwa bweno n'okitunula ne maaso ng'oyise mu nnyindo mu nakyo kiganda mbw'ate kirangira oba kyavuddewa kyonna kizze muga ovulo. Muzeeyi munnange, tuzze otusaasire abaana abo, bakadde baabwe bantumye obayimbule. Bakadde baabwe abaawa? First of all, most abamu ku be baasiba baabasibira kyambalo kyewabadde oyambadde ekya ovulo, ate naawe ojjiddemu ovulo okubeegayirira babatte. Oli musiru, oli mugwi wa ddalu. Kazze kavuddeeyo oba bakasokodde mu kiswa, oba kavuddeeyo nga kasokoola mifulejje gya kazambi, oba kavuddeeyo nga kavumbula mawolu ku kyalo, kyonna kizze kitunula ng'embizzi eri mu nsonga. Nzize okwogera ku lw'abaana bano, abaana bayimbulwe baweebwedde. Mu bufunze muli basiru nnyo. You are an idiot, Museveni, and your so called bazzukulu. You are an idiot, you are an idiot, which means mu Uganda mateeka takyakola. Kati Museveni yetteeka, Museveni ye mulamuzi, Museveni ye kooti, Museveni ye buli kimu, Museveni ye kamala byonna. Bwe kiba nga abaana abo balina emisango, lwaki tebateebwa mu mateeka? Lwaki tebateebwa mu mateeka? Bwe kiba nti Museveni agenda bagira kubanga bakolamu effujjo, babbalamu bonna bakolamu effujjo, naye muzeeyi tubasonyiwe, abaana tubayimbule n'ebirala n'ebirala. Omwana eyakolamu obukozi effujjo gw'otwala mu kooti martial, you are an idiot. Omwana eyakolamu obukozi effujjo gwe watwala mu kooti martial, omwana eyakolamu obukozi effujjo nga Jamiru mukulu gwogamba wa ADF agenda ku Buganda Road Court, agenda mu kooti z'abantu ba bulijjo, gwoyita omutujju, gwoyita omuyekera, nga buli butemu bwonna obuba mu Uganda obwatakinga ku ADF, senkulu wa ADF omutwala ku gundi Buganda Road Court eza bulijjo, eyakolamu effujjo ali mu kooti martial. Nakugaa gwe Museveni n'obwa Museveni bwo, oli ddandala, kyobula buli kyokola kyabaddandala. Kati olesa ekivubuka tekisaza enjala kyonna kyonna, ennyindo zikisitamye ng'ez'eminya, ennyindo kisobola n'okweggamamu, zikiringa ebigoma, ng'enkuba bw'ekisanga mu kkubo kisobola okwefundikira ne kyeggama mu nnyindo zaakyo. Okireese, okireese ssebo musebo, kyekigenda okununula abaana ba National Unity Platform okubajja mu kkomera, oba bannankyukakyuka bonna ba political prisoners okubajja mu kkomera. Era nalina okukkiriza nti bakolamu effujjo, naye tugenda bata, naye ng'abakolamu effujjo obataddewa mu kooti martial ey'amagye? Bakolamu effujjo nga Jamiru mukulu ali mu za bulijjo. Weewuunyisa ate nno nnyo. Anjogereko ku Full Figure katono. Full Figure eyakwatamu omwana wa ssengaawo, manyi Full Figure agamba ensi mu omwana wa ssengaawo eyamukwata, naye nga bwe weetegereza Full Figure ye yakwata Full Figure, bamukwata kyekyakwata ekyo ekiwala ki Full Figure ekyetundiranga ku Salaama Road, ekyakubanga abasajja kalifoomu, ekyateekanga kalifoomu ku bbeere ne kiva abasuubuzi b'ebirime abazze okukigula. Full Figure, Bobi Wine Bw'ajjanga mu luggya lwa kitaawo ne nnyoko, mugobenga mumuteere embwa. Bw'ofanga n'olaba Bobi Wine ng'azungira ku mulyango gwo, ku mulambo gwo, omutuganga. Si ggwe mwogezi w'abamayanja. Bobi Wine okugenda abamayanja tabaagala, baagala nnyo emirambo. Kamiliyoni yeesitula ajjamu ekkaadi n'agaana, kakati yamumma kkaadi ate yereeta ku mulambo gwo. Kirizoninga nga kye baateeka feces mu bwongo. Olowooza kaadi bagiwa mikwano na ŋŋanda? Kaadi bagiwa bamanye, kaadi bagiwa abali qualified. Kamiliyoni gw'oyogerera bwe yalabe Bobi Wine yasanyuse okujja okukungubagira wamu nabo. Kakati simanyi gwe gyojja lukusa kugoba muntu ku mulambo. Baagala nnyo emirambo, so ogugwo n'omusezi ajja kuguzira. Kigira okukwata omwana wa ssenga waakyo omulenzi ne kimuleepinga ne kimutuusaako obuliisa maanyi mu bikata kyonna. Kijja ng'ekirina amakkato ne kijejemba kiriko kano ka Ssenkubuga akeebaka kwawusigaalo. Lwakuba mbadde saagalira ku byogi. Ssenkubuga eyeebaka kwawusigaalo n'amuzaalamu abaana. Kiriko Ssenkubuge yeebaka kwawusigalo. Ssenkubuge aseetinga Full Figure avume, then Ssenkubuge neyereetanga omununuzi. Tovuma bantu, Full Figure, tokuba nnyo bantu. Weebaka kwawusigalo n'omuzaalamu omwana. Okitegedde ggwe Ssenkubuge? Oddidde credibility yo yonna ogyataakinze ku kino ekisiru kyekyasa kino ekyakwata abalenzi kino ekitayina kabikka okuva nga kito kyakola tekiri mbeerera. Ekyo kyagenda nga kyekwatira abalenzi ab'enjawulo ab'enjawulo ab'enjawulo, ate abakirinako eŋŋanda munakyo kizze kyogere. Bobi Wine, va ku mirambo gy'abanno abantu. Wabadde toba gwomanyi hamu ne Bobi Wine enkolagana gye babadde nayo. Kale regardless nga tuvudde Kamiliyoni, tetugenda mutunuulira. Gwomanyi Humphrey Mayanja ne His Excellence Bobi Wine nti baali bamukwana era baali bamanyiganyidde ddala bulungi. Kivudde eri mu kyalo mukolo obwawusigaalo mu Eagles Production, bamemba gye bakyebakirako bonna n'abatasaana bashabani Nsuubuga. Kizze nze ezo famire bakwano bange tumanyiganye ewa Sentamu bannange, ewa Mayanja, ewa gwe kibwetere atunula ng'omulambo gwe banyise mu asidi. Ewa mwe mulowooza nti ka TV kammwe ako kagenda kubeerangawo nje kipulogulaamu kyammwe nga muvuma Bobi Wine leero nenkya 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 nenkya. Gw'olina okusiima Bobi Wine kyekisooka. Bobi Wine tayinza kuba mubi yenna. Kale asobola okuba omubi, naye tayinza kuba mubi yenna, kubanga ye yensonga lwaki otudde ku TV eyo, ye yensonga lwaki wakwata ku miliyoni za Museveni 300, ye yensonga lwaki oli bulungiko olunaku olwaleero, ye yensonga lwaki wasemberera Museveni. Full Figure, wali omaze mu ndongo emyaka emeka nga tolinaamu hit, olinamu mikwano? Bobi Wine ku linnya lye kwotuukidde wa Museveni, kwoliridde ku ssente ezeegasa zireeta kano kasenkubuga akamalibwa akakwata kawusigaalo waako kanyobe kawusigaalo waako ako kasenkubuge kemulaba zikaleeta. Vaayo ogambe abantu nti naawe osobya, leka okwetwala ng'atasobya. Kusobya ki? Ye atugambako ngaani? Ye yatugamba tugambe nti Bobi Wine tasobya? Atugambako ngaani? Yeffe tugambwako, tuwabulwako. Sigala mu kutoganva z'aba house gaalo. His Excellence Bobi Wine, sooka omwesonyiwe, sooka omwesonyiwe. Ono Full Figure afuluuta ng'omulambo ekiro. Full Figure afuluuta ng'omulambo ekiro. Seebakangako naawe, sisulangako naawe, Full Figure. Temumbuuza oba nasulako ne Full Figure mu ngeri ki. Temumbuuza oba nasula naye ku lumbe, oba nasula naye mu kivvulu, oba nasula naye mu loogi, oba nasula naye wa. Seebakangako naawe, tofuluuta. Kifuluuta kiringa ekizibu oweebaka nakyo, oba oyagala kukwata mu matu, tosobola kufuna tulo. Kifuluuta kiringa ekizibu.